Leo. Situlali storage. Leo. Sicho chigenda macho ndaba wagale storage. Newe munekanya sijja bawo boy. Zinonedemu wange neba naye bajabitegera nti rosta yagala storage. Kale kanebake wano mpaka we banajja sijja bawo nze. Ate leero ndi serious nga naye mwana nkulira njabise. Jirenga mpo wamu. Sonyo wano nakugobawo. Nakugoba wano. Kichyote kati. Nkugambe nakugoba wano. Bade mugenda kunyanyiriza. Wesonyiwe mwana wange, wesonyiwe muwala wange. So chakaladdemu wange. Siri wange. Chakaladdemu wange. By'omwononyeko bimala. Mpale ungende. Nkugambe mwesonyiwe. Omwana wange gwe nakuza obulungi. Otandise omuyigiriza emize emibi. Otandise n'omuyigiriza ebyobubbi. Omwana natuuka n'okubba ssente n'azikuleetera nga muzirya. Teyazireetera nze nyonyeddemu wange. Saagala kumanya. Tambula tosiruwa. Bade mugenda kunyanyiriza ng'omuntu. Gakwaniza ki gwe muyaayu? Omwana wange omwana onyo mumazeewo takyalina wadde ettono ly'amagezi lyonna alikugwe buli kyakola kyonna aleetera gwe. Mwagala laavu. Oba mwagala gane mawaka mwagalire wamu. Tambula ove wano mugunju gwe. Tetondeka mbaddemu wange. Tosemberera nno. Senga manange. Etwali mu. Twali mu tunarasola kujja wano. Namukazi nagyeko n'essimu era tekimumalidda nnoonya. Kati nkulayirira senga togenda kundabako. Ne bw'ona nnoonya n'ojja wano senga togenda kundaba. Sirina kyakukugamba. Kati oyagala nkugambe ki? Hata wakwe. Mwana yalazi wanga tabatanze. Stella. Stella. Stella.
Ungamba chiga simanyi na sente jinsi. Simanyi kuja sente. Chega no kabaseka sirina sente seka yasipate. Seki nimekula chizi ngena kujawa sente ze. Seki ngena kujawa sente zunange sazi tutte zimenja zala ze. Ingira. Ndabira. Natalabika ng'ekimuli ky'endabwo. Atambula asagala ng'akabiri kyakatoleko. Wambula ku maaso n'osigala ku mwoyo. Nenkuba amasimu nga togakwata. Mutuufu kati woli olinganga kibunoomu. Wenna oyakayakana. Sooka otulireko awo.
yegwe oyo nganzize ndebo kuki obonyabonyeza ninguva kyogano okukwata amasimu gange ngogana okuganukula mirimu anaffe tuba tukola kale tewali buzibu naye njagala kumanya nsonga ki empisiza era nsonga ki lwaki bulijjo nkubira amasimu ag'okumukumu kyenjagala okumanya kyekindese mwe bagamba nti bugubugu simu olya bulungi ate anadde enziga asooba mulimu ebintu byonna ebyetitagiisa ku papa ng'olina bikwata mpola baga nti akwata empola atuuka wala nawolovu yatuuka ku kibuga kati nebino byenjagala kati musayi tuukira ddala ku nsonga gyenjagala kati fuuka nawolozi otuuke mu kibuga omanyi omuganda agamba nti emboozi endagirize esaana w'abayomba kamuke wano bannange kino kyewunze ne kati bwendi ndi n'essanyu kankikugambe ndudde ebbanga ddene ng'ekintu kimbobo nti kinkulungutanya nenebuuza engeri gyenyinza okukikugambamu nga sikiraba kati yessawo kati kozze kankikugambe okimanyi bulungi nti emyoyo gituuka ekiseera negisisinkana negyogera nga tetumanyi ekyo badde okimanyi ekyo wesinza okuneewuunyisa kubanga kyobadde olowooza ate nga nange kyendowooza waiti akiraba pinka bulaka olaba kwagamba birimu kino kijja kyekola kwekusi nemmanya nti mwana gwoli muntu mulungi nnyo wasalawo okulaba nti omukwano gwa taata omukwano gwe nalina ku taata wo kubanga okimanyi bulungi nti taata wo weyabeeranga naye gwendakolaki wenabeeranga kati nenga nti siyinza kulekerera muganda wange kuleka abaana bebe nga bonooneka babeere nga bataayaaya nenga nti neŋŋamba tetuli baluganda nti ng'oli muganda wabula mukwano guno gwe gutukatta nga nina okubakuuma omuganda agamba nti ente ensibe teriira wala buli wogidde okutaya muzeeyi biveeko ebyo byonna ebyengero ngamba ekindese ngende kyenjagala okumanya ensumulula osuna ebiyika byoyagala bugubugu nagambye simuliro guno binganga mukwano gwawako okwata mpola wenganga tokwenjigako mpola zinkubuulira kati kankyogere ekibadde kikunoonyesa kyenjagala okumanya mbadde nkusaba mumuweewombeefu omutuufu mbadde nsaba obeere mukyala wange tokiddangamu magezi nga mulimu gwe tolinaamu bwongo kantu gwa kakulu ekitiibwa kyembadde nkuwa because obadde ngaobeera ne tataffe era nga nkulabanga kitaffe naye woba otandisa okusiriwala totandika sagala osiriwale bw'otunuulira olaba nga tuyinza okwenkanankana luganda ki gwe lwe tugatta naawe luganda ki bubuka miliyoni yatuuka n'atuuka e Kampala we yatuuka naawe atuuka e Kampala manyira tokiddangamu ne mbwongongo bwengo ndowooza ki mbutwagalane nze mbere mukyalawo kikikatwala ekisinze sotugana wemba mbadde nkusekera amannyo ng'oli n'eddadi okitegeera bulungi kati sagala kumanya n'ekitiibwa kye mbadde nkuwa kati nkijjewo toddamu kunkubira amasimu wadde n'okunsindikira meseji gw'omuntu eyandibaddewo ng'omukuza otuwabula kuba buli kimu okimanyi kiki ekyaffe ekyotamanyi omanyi watukuze bitya bye tuyiseemu gweyagala okwananze njagala obeere mukakkamu obeere mukyala wange toddamu nakunkwatirira toddangamu okunkwatira wadde n'okunsemberera ne wali emmotoka yange toddamu okusemberawo n'essimu yange nakigambye oba tonnakitegeera mwakunkubira essimu nza kutaasa okuwonya obuyayeyaye negenda okuyamba mu bizibu byonna byogenda okubeeramu kitamu yabandekera kati nzigenda kufuniramuwa
bembanga mpaka tiko kufuna omugoso gw'ebafu yemu tolukala luyembanga se mwana gwoya katuyagala gyebuva gyebuwoleka olina kuba mukyala wange nagwe okuba nti nange nfunamu ku mirembe ndino abaana bandekera nyina okuba nti mbalabirira siswadde Emma yali mukwano gwange nga buli kimu kyonna tukikwasiza wamu kati nzize ku muwala we kijja ate maama waabwe mwagala ndabanga ekitali kituufu nze nyina okubalaga ekkoba ettuufu ate sinza asoose bane babikolakola dda